Ate mwatu enaku yeyongedde ewomukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira buli lukya yejjusa lwaki ate yavaayo nabanga akolera jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Omukyala oyo avuddeyo nayatula lwatu nga Tibuhaburwa bw'atakyasobola kwata simu ze ku PROJOURN Media. Ate mwatu nagamba video soka nojilikinga ate mwatu nojiwuliriza mpaka lwegwako olwo nokomentinga endowooza yo. Jordan Kata, hey, walu wabana abali wali Riyadi, hey, wibuga bili yao mu Abu Dhabi side yao, na wabana abali wali anadala Saudi Arabia, hey, nsi ezayu e itwe bazaba Hurain, mwebali kubanga te kumukutu kwemuli. Omuchala te owalero gwenkulete deye Catherine Kusasira, omuchale yavudeyo na gamba ngati Tibuhaburwa wata chasobola te kuata masimu ge. Omukulu Bobi Wine yavayo na abagamba nti sente za Tibuhaburwa ezisoka muzerira na igwe choino manya aba yagala kukozesa olumala na kasuka wali ebali. Omuchalono emabiga kao yavayo enyumba ye atenetekebwa mu mawulire nga abagezaako kubanga bajitunda. Ekintu kino kye yavayo na yogera na gamba nti buli omu afuna ebizibu era na ye byebizibu ebyamutuukako. Na gamba na ye ekibiina cha subscribing atu oba echa NRM ate mwatu techivude yo kubanga ate chimuyambako no kubanga chigezako omuku atidako wano na wali era navayo na gamba nti yatunda ebyobugagga bye ebisinga byagezako kufuna mu kuyimba asobola kubanga ate ayita mu mbeera gyayitamu lwa kubanga ate omusimbi ogwali gumuwanjibwa gwali muyitirivu ngate mwatu tasobola gusasula banka kwe kusalawo ate negezako kubanga ate wala enyumba ye. Omuchalo ono gana maziga agamu itamu yafudena na agama nti ya chumanyi Tibuhaburwa alivayo na muyamba na yenga esa wazino amasimu ge gota chaga kwa tirako dala. Biebio ebio kolira Tibuhaburwa Bobi Wine ya jaba gamba na ye olusi abamute mwawulira na yenga kuprojourn media tuba tukuwa updates ezige na maso mugwanga area Uganda likinga commentinga era mwatu o subscribinga. Okay.